banesi bakuwawe bantikiro baseeka siri naye ate tewali alina monopole ku ddiini kantwala omukisa guno okubuulira abantu abasiraamu baswadde nnyo era nali ngambye sikiwantigulidda baalikozeeyo ku programu nga yakwetonda bwetonzi era nabaddaawo nendaba ka video ka Sheobed Kamulegeya babadde ne Kakooza nga ali ne ba bishops nga batudde beegwa mu kifuba ne ngamba bwe obugunjufu bw'engamba abantu era buli obuddaawo ne bwekalakaasa time tennaba kutuuka bo kufuna magezi gategeera nti ensi bweto bwerina okutambula. This is just belief. Tokwata muntu kumudemonize nga lwakuba takkirizanga bw'obanga okyasobola okukola ekyo toyawukanako na muntu yasosola muntu lwa kkala ye toyawukanako na muntu asosola muntu lwa ggwanga lye. Bwe nkugamba nti we have to live in coexistence kati ndi wano ekidongo tokiwulira wano ekikuba abo balokole baneighbor wali mbala musaako mukole byammwe nange nkole ebyange lakum dini wali yadini mulina ebyammwe nange nina ebyange tewali alina monopole ku ddiini olita kugamba nga ndi kyokozeeko akoze ensobi mugaye ddayo byosoma obisomere jjajjaawo ddayo obisomere jjajjaawo obeera na gwomanyi kituufu okimanyi kwenkana ki ekyomukisa omulungi mulimu abantu abafaanagana nga ffe twakkiriza nti ekyo tetugenda kukikkiriza. Yes. Muwulidde enfunda nnyingi ne mulaba ku videos obuwera ng'ayogerera eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo ebibi. Ayogera mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayogeza obutamanya obw'ekika ekyawaggulu. Yagamba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-ins wal jinn. Ayo ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atulaga ku nneekya ya daawa okuviira ddala ku bannabbi be ab'ebitiibwa. Ategeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala yagezesanga da'wa yaabwe n'okubeeranga yagiteerangawo abalabe mu bantu n'amajinni mu shayatin ez'abantu ne shayatin ez'amajinni. Mu kiseera kye tulimu olwaleero mu ggwanga lyaffe omu kwabo abakola omulimu ogwo ye musajja ayitibwa Haji Bakaluba. Muwulidde enfunda nnyingi ne mulaba ku videos obuwera ng'ayogerera eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo ebibi. Ayogera mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayogeza obutamanya obw'ekika ekyawaggulu. يا من تخوض بالجهالة ارحم نفسك كفاك المعايب الكثير فاعرف حدك تراه يعيب العالمين تكبرا حصد بلا زرع عجبا لزماننا فليس من قال أنا مثقف يعد فقيها ذا شأن في ديننا فكم من مثقف جهول بدينه يجهل المبادئ ويضحك صبياننا من تكلم في غير فن اختصاصه أبان جهله ونطق العجائب فكيف والجهل معه ضلالة عديم التقى والورع عنيد لربنا فتح المجال فنطق الرويبضة الرجل التافه يحلل أمر ديننا يزاحم العلماء كشأن الصعافقة رحم الله امرأ عرف قدر البضاعة كم من جريء شجعه الجهالة ولو تعلم لسكت متواضعا كم من سفيه ستره سكوته وكم من عزيز أسقطه كلامه يا ناطحا جبلا لتزيل مكانه أرخصت القرون أم حماقة مجردة أعطغاك المال ونسيت مكانك فخذت البحار باليد المشللة فاصمت يا هذا ففيه نجاتك ودع أهل العلم ففيهم الفائدة وتب إلى الله قبل المغادرة فالتوبة تجب ما بعد المقارفة فإن تعاليت كررنا المعالجة حتى تسكت وتعرف حدك. ibigambo bino bwebubaka bwennina eri omukulu ono ya man takhudu bil jahala irham nafsak owange gwe alokompoka byotategeera mu ddiini w'ekibwa Allah subhanahu wa ta'ala irham nafsak munnange weesaasire كفاك المعايب الكثير فعرف حدك أما ونغوغنزو يوغيرا نغوغنزو كورا أمانجي غاكمارا تويونغيراكو كتساوى ياكوتغيرا ووكوما تراه يعيب العالمين تكبرا مسكين ومرابانغا آيسا أماسو موابو أباماني الدين ويشب الله سبحانه وتعالى نابا يسامو رغايو نابا جريغا تكبرا مكويكوزا حصد بلا زرع عجبا لزماننا مسكين غاسو
kusuubira nti agenda kukungula byataasiga ekyo nno nga kirimu ebyo twewuunya ku mulembe guno hasadan bila zar'i olina kusooka n'otula n'osoma n'otegera eddiini w'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala n'olyoka ofuna mandate ekukkiriza okwogera mu ddiini w'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala amma okusuubira nti ogenda kuva eyo yonna gy'ovudde otandike okubeera ng'oyogerera obusiraamu ofuke bize n'ensonga z'obusiraamu wa fatwa nga bannyinizo bw'obayisaamu amaaso obalengeza falaysa man qaala ana muthaqqafun yu'addu faqihan dha sha'anin fi diinina nti si buli agamba nti nze ni intellectual nasoma nina degree mu bwalooya mu bulimisa mu busawo obwa engineer mu busomesa mu field yonna mu fields ez'abantu ze basoma mu nsoma ey'ekizungu toddeeyo ne weerimba nti olw'okuba oli intellectual mbunoolwekyo kendi intellectual eno mu busiraamu nina outright status gyenfuna nga nsobola okuyitawo obutereevu ne ngenda ku mimbali oba ne nkwata essimu ne ndicoding ensonga yonna ku masaili ag'eddiini oba okubeera nga nzira kuba amaseeka ne ntandika obbakonjobolo n'obbakwata ensobi ng'ekyo muli mandate owulire ekigikuweesezza lwakubeera nti wasoma oluzungu teweerimba n'olowooza nti kubeera nga wasoma oluzungu kikufuula ategeera eddiini era alina status ey'ekitiibwa mu ddiini yaffe ey'obusiraamu nedda munnange oli wa kitiibwa mu ddiini yaffe ey'obusiraamu ebbanga ly'omala ng'okuumya ensalo zo nga n'abawalimu bwe batakkirizibwa kwogera mu nsonga za busawo kubanga tebaabusoma mu nsonga za bulimi kubanga tebaabusoma ensonga zonna ezeetaaga obuyivu omuwalimu nga bw'atakkirizwa kubeera nga yahuudhu fiiha tumusiŋŋaana ng'akutta akazinda ali mu kwogerako eri abantu ku nsonga ezo teyasoma bwa inginiya teyasoma law teyasoma ensonga yonna nga bwe kitakkirizibwa ku muwalimu kadhalik ate mu ngeri yemu kimanye ti bw'obusiraamu buli even more sensitive buli even more delicate tolina kubeera nti nno omala gabwogereramu mbu kubanga wasoma oluzungu nedda teweewa outright status mu ddiini y'obusiraamu mu kubanga oyogera oluzungu n'olwekyo si buli alowooza si buli yeeraba nti nno intellectual teno mu ddiini y'obusiraamu ayitibwa oba atwalibwa nti nno obusiraamu abutegera n'olwekyo alamule kubanga dokita ayogere ku nsonga z'eddiini kubanga inginiya no si ku masaili gokka teweesimbawo kamera nezikutunuuliramu nti oli analyst n'otula ku zi TV nti analyst kwegera ku nsonga z'obusiraamu z'omanyi nti zirina ebikolo ebiramuzi ebyetaaga okubeera nti ababyogera bawalimu bamashayikh n'olwekyo fakam min muthaqqafin jahulin bidiinihi bameka abafuuwa oluzungu bameka abaasoma abalina ebitiibwa eyo ku saidi ey'oluzungu naye nga jahulun bidiinihi nga miskiini eddiini tagitegeererako ddala yajhalu almabadi'a wa yudhiku sibyanana n'omusiŋŋaana nga basics z'obusiraamu tazitegeera bw'abako kyayogera abaana baffe abaleka batema bukule nga beewuunya ngeri omusajja ajjudde bw'atyo mu sayidi eri endala bw'abeera ng'eno ku sayidi eyo talina kyonna kyategeera naye ng'omutawana guvudde kuki kubanga akutta akazindaalo abakutuulawo ng'abasiraamu abale batuulawo era ng'abawalimu bwe batuula mu maaso g'omusawo nga bagenza okubajjanjaba tewali n'omu yalibadde amwewuunya man takallama fi ghairi fanni ikhtisasihi omuntu yenna ayogera mu bintu by'ataasoma n'omusiŋŋaana ng'ali bize mu field gy'atalinaako knowledge teyasoma kintu atali bize nakyo abaana jahalahu wa nataqa al-ajaiba omuntu oyo gyakoma okufuuka bize n'ebintu by'atategeera by'ataasoma gyakoma okwolesa obutamanya n'okwogera amawano fakaifa waljahalu ma'ahu dalalatun kati ate ono ye munnaffe takoma kubeera nti ddiini tagimanyi wabula n'obubuze mubuze awedde emirimu wulira ebigambo by'ayogera tegera yeddiini n'abeera nga agasse jahal ne dalal ne fasad al-mu'taqad agasse obutamanya n'okuba n'enzikiriza embi tategeera bikolwa bya ddiini basics z'obusiraamu tazitegeera tamanyi boundaries z'obusiraamu ku nzikiriza waliyadhu billah fakaifa waljahalu ma'ahu dalalatun adimu tuqa walwara'i anidun lirabbina n'omusiŋŋaana nga okutya Allah kutono talina ntengereze ku nsonga za Allah amukola omukozi gagamba okutuulawo naye bamutunuulizaamu ka kamera oba akasimu ng'atandika okumukola agagambo talinamu wadde munkenke nti bino ebigambo byenjogerako bintu bya Allah bintu bya ddiini nsonga ziriko okumanya ziriko okusoma ziriko obwegendereza abo walimu abaasoma ne babeera beegendereza on'omusiŋŋaana nga ye asudde ennanga amukola agagambo nga bw'ayagadde adimu tuqa walwara anidun lirabbina n'omusiŋŋaana nga ali mu kwebamba n'okwekalambaliza kuwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala futiha almajalu fanataqa arruwaybida social media tusudde mitawaana kifuuse kigezo lwaki kubanga almajal maftuh buli ayagadde yenna asizira wasinzidde n'ayogera onobamusanga mu office n'ayogera onobamusanga ku lulimi n'ayogera kyekidiridde fanataqa arruwaybida barruwaybida ne bayitirira nga nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yagamba ti wayantuqu arruwaybida baamubuuza yaani arrajulu tafe yatakallamu fil amri al'amma
omusajja atayina kyonna kyali n'omusinga ngali mu nsonga ennene ezinna bannannyinizo ng'ate ye yeetadde mu maaso yeesowoddeyo ali bize ali mu kuzoogerera kati agambye nti futiha almajalu fanataqa ruwaibida arrajulu ttaafi yuhallilu amra dinina analyst ayogera ku nsonga z'obusiraamu wannawali la yuzahimu lulamaa ka sha'ni saafiqa n'omusiŋŋaananga amazeeko abamanyi emirembe n'omusiŋŋaananga yani afunza abamanyi bannannyini field eyo boogera naye bw'ayogera banyonyo naye bw'annyonnyola basomesa naye bw'asomesa yuzahimu lulama ka sha'ni saafiqa ng'afaanananga abasajja abatalina capital abatalina maali bw'obasiŋŋaana mu butale ng'abasuubuzi abalina emmaali bali awo bagula bwe boogera noono bw'ayogera bwe boogera noono bw'ayogera akera ku macha n'atuula atandika okwetala mu katale n'abasumbi bajja n'emmaali yaabwe oyo ayitibwa suufuuqu jamuye الصعافقة كتنونو باتي وافاننا يزاحم العلماء كشأن الصعافقة رحم الله امرأة عرف قدر البضاعة يسيمي نيو وياماني وبزتوبي amanyi waakoma fakam min jari'in shajja'ahu aljahalatun abantu mekabo singana nga yetata kuogera tata mamwe muganyo kubagamba zikamba gambeko mbuyagamba kuba amaseka wamwe nzikamba atulire kam min jari'in bamekaba kalukalu abali n'obuzira nengo obuzira obwo buvudde ku jahal butategera dini ya Allah subhanahu wa ta'ala walau ta'allama la sakata mutawadhi'an munnange nga abakubeera nga ina ilimu yali badde musirisenge ebigambo bitono yennanga jjudde obwetowaze kam min safihin satarahu sokotuhu ababuyabuya bameka naye nga babitiibwa public lwaki okusirika kwe kwamutaasa ne kubika akamogo kalina wakam min azizin asqatahu kalamuhu ate bameka bambadde amasuuti bameka abatambula bawubo busumuluzo bameka abafuweeta olungereza naye nga okuyitiriza okwogera mu bintu ebitali bibye yenna yakka ali wansi yenna yakkebbe yakke ekitiibwa yafuuka wa wansi mu maaso g'abategeevu nga tewali amuwaana okujjako abali ala shakilatihi abali ku bukendeevu n'oyo bw'alina waliyadhu billah ya natihan jabala lituziila makanahu owange gwessebu eyeewa omulimu ogw'okutomera olusozi osobole okulujja mu kifo kyalwo owange gwe eyeewa omulimu ogw'okukakkanya abawalimu baveewo gw'obeerenga gw'oyogerera eddiini arakhisa alquruna amhamaqa mujarrada mayembe go gw'ofudde agaalayisi gw'otawa kitiibwa togalaba mu muwendo oba bubujabuya obwereere bwe bukuleetera okukola ekyo atukaaka almaalu wanasiita makanaka emmaali yekulalambazizza n'ekwerabiza w'okoma fakhudhta albahara bilyadi almushallala kubanga omuntu bw'aba ayagala okuyingirira ensonga ennene ateekeddwa okwekakasa nti alina ebikola bw'oba tolina bikola togiyingirira kati gwe okuyingirira ensonga z'eddiini otandika okuziwugiramu nga bw'oyagadde gadgets kizolina n'abeera ng'afaananye butereevu n'omuntu alina emikono egyagongobala eyeekasuka mu nnyanja naye ng'ayagala okuwuga nga bali baalaba bawuga yadhan billah fasmut ya hadha fafiihi najatuka kale munnange we bw'amagezi sirikako mu kusirika mwe muli okuwonako wada ahla alilmi fafihimu alfaida ensonga zirekere abawalimu zirekere baamaseeka beebokka abavaamu eby'omugaso ku nsonga ezo beebokka abavaamu eby'omugaso ebigasa eddiini y'abantu ku nsonga ezo watubu ila llahi qabla almughadara weenenyeza Allah nga tonneyabulira nsi eno fattawba tajubbu ma ba'da almuqarafa kubanga mazima ddala tawba ejjawo amazambi omuntu g'abeera akoze fa in ta'alaita karrarna almu'alaja bw'onaagenda mu maaso n'okwesitula n'okwekanika manya nti nno naffe genda mu maaso n'okujjanjaba hatta taskuta wa ta'rifa haddaka okutuusa ng'osirise n'omanya wookoma wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.